Kitalo olukwero okutta King Saha ngenda Bambi kutusako masawo ate ye Pasta Bugingo alabudde abanuupu okuli Bobi Wine n'ejowero Ssenyonyi ngenda Bambi kutusako masawo ate ye kansala munnange yavuma Bobi Wine bamugobezza mizibu nayo video njina masawo ngenda Bambi kutusako fullfigure ne Ssenkubuge batabukidde Bobi Wine ku seti anti obuzibu obuviiridde ddala ku alliance skin byonna ngenda Bambi kutusako maso na damalala manje gonange nabanga kutosako nenga sina bakongera yo bade nkusaba ka video kano kampele like ate kasobola okubanga keyongera yo heranga nkubaza gweno mulunje subscribing akusarash media nti darlingi wakola chama nyinyo dara heranga naye abetena kusubscribing mkwano berango subscribing kona ku notification bella it belinga bugire teka yo mkwano gwasuka okulifuna Pasta Bugingo ngenda ba mukongera masawo kunsonga zabana banopo antarabude jowero Ssenyonyi namugamba mukwano nalabye abazungu bakususuuta era nga bagamba nti baagala okuyambako ate munnange obeere nga obeera president wa Uganda anti jjukira bo abazungu basinga kutegeera leader of opposition bana abadala jjukira leader of opposition yabeera ate asinga okubanga akwasaganya ebintu ebisinga wali eri newankubadde Bobi Wine abeerawo era mugambye abantu abo beegendereze munnange oyinza okukkakananga naawe ate otandise okuba nga olira mabega kikya tegeza nti ayinza okukakananga naye munnanga atandise okulya ebisiike ye Pasta Bugingo bwati bwakoze ngenda ba mukongera masawo ne nga nkujje yeeyo ye kansala eyavayo muratu munnange naye kokubanga ayisamu Bobi Wine amaaso namuvumavuma munnange babadde eruwero era nga waliyo olukiiko nonno munnange bamugobezza mizibu bamugambye wavuma mukulembeze waffe genda fuluma era nga bw'omulengera bamukutte matereke ne bamufuluma lumia pake bweru obusungu bubadde bungi nnyondera katikati nnono munnange omukulembeze w'abantu beere yongo mvuma naye muvumire mu kimugunyu naye Katonda lwali kuvamu munnange atende bakwatako hehe kansala omulebyo we bamukoze kambi kutuseko munnange ati nkomeme president avuma president agende avuma ja president agende fe president wa fetasi yaga agenda president wa fetasi yaga ono tada no damu vuma Bobi Wine to damu out enona shono niti platform firuma avuma ja president agende tada bombo klat genda Yebyo no emabega kawo wiki ewedde munnange waliwo ekifaananyi ekyatambulanga Ssenkubuge yekubisiza selfie ne Bobi Wine fullfigure amugambye mukwano nga waswadde nnyo nga watuswaziza nnyo nga wajije obuyinja soko otunulira omukulu wabadde akutunulira lwabadde ononyayo kibannanga abadde mukambe muzibu n'agambe ekisooka omukulu we Bobi Wine tayagaliza ayagala okusuula abantu awuyo abadde agaana kusuula alien skin bannanga obusungu buviira ddala ku gumbo bwa fullfigure ne tumsabide Bambi atalabika okubanga akola ki nga atereera na yenga tabadde musanyufu eri Robert Kyagulanyi Center muheranga ye Ssenkubuge agamba nti ekifaananyi nakyekubye munaye munnange anti buli mulabe wo tabeera muyeekerera buli muntu abeera alina okubeera kumpi era tugambye agenda kikwata agenda kiwange mu nnyumba ye nti ekifaananyi ekyo kitegeeza ky'amaanyi nnyo gye ndi nti kiraga omuntu nga takwagala alina omutima omubi bibadde bigambo bya Ssenkubuge kamba kutuse kwano fullfigure ne Ssenkubuge hati nkome nkome amazima gali nkichagwanya takule ntalo nyingi tosobola kubanga olwanyisa dictator n'olwanyisa bazake n'olwanyisa muwozi n'olwanyisa ba fullfigure n'olwanyisa ba alien skin that is too much takule ntalo nyingi Bugingo we omu ama church togagala oli ku katikiro Nange hanzi mudinga watu kwa ikifana. Na imu usajia gwe na ozunga, banangu ozunga, Ssenkubuge swade. Ozunga, chitibwa chorina. Twala. Ssenkubuge magara nyo selefizi. Musajia gwe. Mwabade muno nyo akoch. Mwabade nyo utakena wa polo kafe. Antu wabade magaza chi selefi wabade jagaza. Selefi wabade jagaza. Mwaga mani, yote wade selefi. Wabade jagaza chifana nche. O chitimbe wa, chitina value chichi sanyusati. Ayo mwemi neko ku. Ssenkubuge wamenye.
wamenye ati lwaki wese kula spirita yoyo na atakulize na olutalo lubadde lwamanyi mu studio za Soul TV heyo nonga nkujeyo mukulu Pastor Bugingo ngabwe nkunyonyedde wali eringa ntandika hanti bwe yabadde katuti munange ku Sunday yagambe jiwedo senyonyi munango ino kubanga wegendereza abazungu bano twabalabye nga bakususu tabakuwana era nga bagamba bakukuyambako mu ntegeka zona zona ze muina ate okulaba nga munange nakyemalira ava kono okulaba nti abana Uganda bafuna obwenkanya eri eggwanga lyabwe namugamba aba abantu basinga kulembeza kintu kimu kya kabina era munange bono bagenda mwenyo yinzo kakananga nawo otandise okubanga okula ki olira mabega ngenda bamukutusako masawo era nga yogedde ebigambo bingi namujjukiza nti munanga nti fe wane Uganda ekigambo ky'ekisiyaga twakiyisa dda era nga tebikkirizibwa wenjogera so kati munange bobanga otula mu meeting zaabwe ate olina okubira manye naku zino omukulu ono takyalumba nnyo Bobi Wine era ebigambo bye abiri meeting kamukutuseeko bwatyo ate nkomeone eri abali b'ebisiyaga ate muto wange ate muganda wange munayuganda munange leader of opposition gubayise senyonyi kubanga balaba double S mulabula nti engalo z'abantu abo n'obululu bwabwe si birungi ate mumanyi ng'omusajja omukkiriza era takkiririza mbisiyaga era mutegeeza ng'omusajja wa Katonda ali mu ggwanga nga ddoboozi no mweriri mu ggwanga yeekuume obuwagizi bwabwe bwe basuubiza yeekuume n'emunda yeekuume ekyaleeta obuzibu wakati wa Sawulo ne Dawudi bali bawuzi ba munyama Uganda nga essenyonyi ndagula abali wansinga n'abali waggulu bawulira nto ennyimba z'Abangereza zisobola okuleetera yoleke obudde bonna tusobola okulira nga nawe baga nti weebaka ku maamawo bayiiya abo abantu buli lunaku baba nekye bayiyiza sigwego bana babasoosa okuyiiyako ekigambo dakiika emu bajja kukipika bakijje buli nsonda balabike nti n'ebyobadde okoze byonna babivuluga sigwana abasoosi n'olwekyo lwakuba mwe temusobola kwogera naye wandibadde obagamba abazungu nti temumpaana wana ebbeere lya nnyabo lyampaana wana dda naye mu ngeri yonna njogera ng'omusajja wa Katonda bwe tutegendereza ne twekumaakuma Uganda etayagala bisiyaga n'ebeera mu mwoyo gumu bagenda tumalako emirembe bagenda kukozesa bannayuganda okutta bannayuganda emyezi gisigadde 18 mu myezi gino 18 va mu byobufuzi yagala Katonda wo yagala ensi yo tolya mu nsi yo lukwe tokuba nduulu nga bayinago bagamba ono bamutaddeko nati oli bamutaddeko nati oli bamutaddeko nati wuliriza buliza biteeso byabwe tebiri ku muntu biri ku Uganda Webito webyabadde hate munange side zeno amawulire agavayo galaganti King Saha hate munange waliwo olukwe lw'okumuta tiransongo nafuse ekizibu eri change ya Uganda n'ennyimba za zenga yimba era nga munange bali balowooza nti King Saha threat ya manyi nnyo eri music industry era nga olukwe oluliwo lwakubanga bamujja mu bulamu bwensi so nno munange King Saha bakugambye ogezeko okubanga wegendereza ebintu by'okola wamu na mawulide ate abajja ewuwo byebyo nno anti munange waneno kasitobeera ng'oyogera nnyo amazima kabeera kapooti omanyi King Saha ennaku zino ennyimba zayimba hehe muntu wa Bobi Wine nnyo era nga bali ku mulamwa gwe gumu so bambi ate tumusabire Omukama Katonda asobole okubanga amuprotectinga ate nga mukama waleme kuba wate muna ekintu kyonna kimutuuka ku lwansonga tufiiriddwa abantu bangi mu bintu bwe bitya by'ekisiru bw'atojja ichuli bwe yatugendako naye nga munaye kasuke nkutuuseeko o King Saha ate hi sign out King Saha bana Uganda ekintu kyonna ekituuka ku King Saha Museveni ne Muhoozi ekintu kyonna ekituuka ku King Saha tebabalimba waliwo abantu be bataddeko abatambulira ku King Saha era babawadde ennaku 7 okuva leero nga Saha taliiwo
abatemu Museveni ne muwozi be batadde ku saha assignment ya kugwa munaku musanvu okuva leero. Ekintu kyonna geto mwenna, abavubuka mwenna, bannayuganda mwenna, abayimbi mwenna, ekintu kyonna bwe kituuka ku saha Museveni ne muwozi bwe tuziika saha tubaziika ne saha, tetuziika saha yeka. Assignment ya naku musanvu bagamba saha afuse ekintu ekirala, saha tebaagala saha kumugatako kyagulanyi. Nabagambye okumuyita kyagulanyi mba mmaze okwotinga Bayibuli nakwotinze dda wali ku Yuda ne Petero kasita nkwotinga Bayibuli awo mba nfuse kitawe mu Katonda. Anga mumagalo kunjukesa.